mu'minin jjukiza kubanga okujjukiza kugasa abakkiriza. Naam, boli tetubeera mu ddalasa bwe ziti ne twejjukanya oluusi tuba tugayadde tugenda okuva mu ddalasa nga tufunye amaanyi obugayaavu buggwawo. Tetubeera mu ddalasa bwe ziti tubulako ekipya kye tubadde tetumanyi, mwana wattu ne tukiyiga, eyinza okubeera ensonga etuyingiza ejjana. Kyova olaba nti obusiraamu bwateekawo enteekateeka ey'okuba nti twejjukiza abasiraamu nga kutubatul jumaa, okukuba kujjukiza abasiraamu, kutubatul idain, kutuba ezisomwa mu yidi kuba kujjukiza baki basiraamu. Ne wabaawo n'okujjukiza okwa buli wiiki nga nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yatakhawwal ashabahu bilmaw'idha khashyata as-sa'ama, yabateerangawo obudde ekiseera bwe kitujja kubaako nekyetujjukanya baleme kukoowa. N'olwekyo baddu ba Allah abalungi, bwe mutuula wano temulina kimusaliddwa, wabula asaliddwa yoyo eyasigaddewa eka. Era temwerabira hadisi ya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam egamba nti wamajtama qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'inda. Abantu bakuŋŋaana mu nnyumba ya Allah okusoma Qur'an n'okujejjukanya, abantu abo nazalat alayhim as-sakina, Katonda abateekako sakina. Sakina kitegeeza at-tuma'anina, obutebenkevu, warraha n'emirembe, wa ghashiyatuhum ar-rahma, abantu abo okusaasira kwa Allah kubabuutikira, wa haffatuhum al-malaika, bamalayika babeetooloola, ikraman lahum, olw'okubagulumiza, wa ta'dhiman li sha'nihim, n'okulaga nti bantu bakitiibwa nnyo, wa dhakarahum Allahu fi man 'inda, Allah n'aboogerako mu abo abali gyali, bamalayika ab'ebitiibwa. N'olwekyo baddu ba Allah, omuntu okutuula mu muzikiti yata'allamu aya fi kitabillah, n'ayigayo aya emu aw hadithan min ahadithi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, okuyigayo hadithi ki emu bweti n'obanga ogiyiza otudde mu muzikiti, mwana wattu fiihi ribhun kathir, mulimu amagoba mayitirivu. Era abantu singa baali bamanyi bandibadde bawaayo obudde bungi okuba nti banoonya okumanya. Omusomo gwe tugenda okwejjukanya baganda bange abalungi gwa nsonga ya al-ghadab, obusungu. Ffenna tukimanyi bulungi ti obusiraamu tewali kintu kyonna kitusembeza mu jjana wabula nga bwakola ki, bwakinnyonnyola. Ate tewali kintu kisembeza muntu mu muliro oba kiyingiza muntu mu muliro wabula nga obusiraamu bwakola ki, bwakitunnyonnyola. Obusiraamu mu kuteekawo amateeka gaabwo bulina ebigendererwa, naye ng'ebimu ku bigendererwa, naam, ekisooka tahdibu nufus, emitima gitukule gireme kubeera mu kaze konna kakyamu. Kyova olaba nti obusiraamu bwagaana shiriki, bwagaana bid'a, bwagaana emize n'ebirala bingi. Omutima gwo gubeere nga gukola ki? Omusiraamu gutukula. Ekyokubiri, obusiraamu bwateekawo amateeka gonna g'osoma mu Qur'an ne mu hadisi z'owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, litakuna kalimatu llahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru hiya as-sufla.
ekigambo kya Allah kigende waggulu kibeerenga kyekiri ku ntikko kibeerenga kyekisinga nam ate ekigambo kyabo abalimbisa Allah n'omubaka kikkakkane kibeerenga kya wansi kyoba olaba nti Allah mu Qur'an atutegeeza abantu abajjula ku nsi kuno tebakulimbanga ba mirundi ena be bajjuvu Katonda abatubuulira mu Qur'an n'atubuulira ebyafaayo byabwe linaqtadiya bihim tubeerenga tubagoberera baani abajjula ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين وماذا والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا بابجلا بمكا obujjuvu bwabajjula abalala bonna mwebe mulaba nti bajjuvu bukoma kuno ku nsi naye obwabo tebuggwawo butambulira ddala ila yaumi alqiyama okutuukira ddala ku lunaku lw'enkomerero baani abo faulaika maa alladhina an'ama allahu alayhim omuntu bw'atya Allah wa rasulahu n'agondera n'omubaka wa Allah faulaika maa alladhina an'ama Allah oyo atambulira wamu agenda kutambulira wamu agenda kubeera wamu n'abo Allah beyagemulira Allah beyalunduggulira ebyengera mina nabiyyin yasookera ku bannabbi fala rutbata fawqa rutbati nubuwa falaysa hunaka rutbatun a'zama wa ashadda min rutbati an-nubuwa teri ddala ku nsi kuno tebakulimbanga bisinga ddala lyabwe nabbi eddala eryokubiri wassiddiqin assiddiq be bantu bainahum wakati waabwe tewali wakati waabwe n'obwannabbi okugjako daraja eddala limu oba kitono nnyo batuuke ku bannabbi kyoba olaba nti abo batono nnyo mu kibiina kya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam eyatiikirira n'eddaala eryo erya siddiq yali Abu Bakar era kyava ayitibwa as-siddiq omukakasa mazima omukakasa mazima kitegeeza ki mutabaqatu alqawlu lilwaqi ekigambo kyoyogera nga kikwatagana n'ekyo ekiriwo maa ma fi qalbika ate nga kikwatagana n'ekyo ekikuli mu mutima waliwo omuntu ayogera nga kyayogera yesu kituufu naye nga takikakasa oyo layisa bisiddiq waliwo ayogera nam nga mu mutima akikakasa naye nga la yuwafiqu alwaqia tekikwatagana n'ekiriwo fahatha layisa bisiddiq oyo taba mukakasa mazima bal as-siddiq wateeka okubaawo okukwatagana wakati w'ekiri ku mutima n'ekyo ekikuvudde ku lulimi alaykum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wama yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda allahi siddiqa omuntu tavaawo ng'ayogera mazima wayataharra as-sidq anoonyereza amazima yataharra as-sidq yaqsudu as-sidq ye agenderera kwogera mazima gokka obulimba tabuliiko hatta yuktaba inda allahi siddiq maaso ga Allah n'awandiikibwa nti oyo mukakasa mazima ate baddu ba Allah olw'obukulu bw'amazima ebintu byonna biyimiridde ku mazima awatali mazima n'obwenkanya teri kitambula awo bonna tubalaga nti obusiraamu bwajja nam ne butubuulira abantu abajjuvu tubagoberere kyoba olaba nti omusiraamu osaana nnyo osome nnyo Qur'an omusiraamu osaana nnyo okusoma qasasul anbiya ebyafaayo by'abannabbi omusiraamu osaana nnyo okusoma asinga obujjuvu mu bajjuvu bonna ab'oku nsi kuno ala wa huwa Muhammad
sallallahu alayhi wasallam teri amwenkana wa bi'itirafi nam bakikakasa n'abamulimbisa bakikakasa ne baga nti ensibu kyange ebaawo teri asinga nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tusaana nnyo tusome siratahu ebyafaayo bya nabbi, tusaana nnyo tusome baddu ba Allah balungi, tusaana nnyo tusome hadi as-salaf as-salih min as-sahaba wat-tabi'in alladhina qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fihim. Tusaana tusome nnyo ebyafaayo by'abakulembera mu basahaba bannabbi ab'ebitiibwa, tumanye bo baatambulanga batya embeera zaabwe. Toyinza beevankako, toyinza batuuka fahumma aqillatihim, awamu n'okuba nti baali batono naye baali bategeevu nnyo, baali baddiini nnyo, baali bamanyi nnyo buli kimu. Ky'oba olaba nti omu ku bamanyi b'obusiraamu Ibn Rajab al-Hanbali alina ekitabo ekiyitibwa fadlu ilmi salaf ala ilmi al-khalafi, okusinga kwawo kumanya kw'abaakulembera kufa ab'oluvannyuma. Mmwe ab'oluvannyuma, yes mumanyi, la nashukku fi dhalika, ekyo tekikibuusabuusaamu, naye ate bali baasukka. Inna Allaha, kigambo kya Ibn Mas'ud kiva ne Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa, yatunuulira nadara fi qulubi al-ibad, yatunuulira mu mitima gy'abaddu gyonna, fenna yatutunulamu bw'ati, n'alaba bwe tufaanana n'emitima gyaffe. Ne Ibn Mas'ud oba Ibn Umar wategeeza n'aga nti teyalabayo omutima mulungi gusinga nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, n'amulonda okuba nabbi we. N'atunula mu mitima gy'abantu ate abasigadde, n'alaba nga teri mitima mirungi naam gyenkana gy'abasahaba bannabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. fakhtarahum li suhbati nabiyyihi sallallahu alayhi wasallam, beyalonda bawangaale ne nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muyinza okubanga gyetumudde tumwerabiddeyo, naye amateeka g'obusiraamu galimu kutukuza mitima. Amateeka g'obusiraamu gagendereramu kusitula buki busiraamu. Amateeka g'obusiraamu gagendererwamu intizaamu amri al-ibaad, okuba nti gateekateeka entambula z'abaddu, tutambulire mu kkubo ettuufu nga tewali kunyigiriza, tewali kunyigirizibwa, tewali akosa munne, tewali gwe bakola ki, gwe bakosa. Obusiraamu nga ye ddiini, amateeka gaayo tugazingira mu bintu bisatu. Ahkaamu aqaidiya, waliwo amateeka nga ganzikiriza agakwatagana kumanya Allah tabaraka wa taala, okumanya nabbi Muhammad, okumanya okukkiriza bamalayika, okukkiriza ebitabo, okukkiriza olunaku lw'enkomerero. Ago ge mateeka agasooka. Amateeka ag'okubiri ahkaamu akhlaaqiya, mulimu amateeka nga ga mpisa. Omusiraamu yeeyisa atya mu bantu, okuba omuntu, era ki ekinamwawula ku bantu abalala, ki ekinamwawula ku bitonde ebirala. Obusiraamu ne butegeka empisa zonna omusiraamu z'ateekeddwa okuba nazo. Omusiraamu ateekeddwa okuba amazima, tukyogeddeko. Omusiraamu ateekeddwa okuba amiini, omwesigwa, tukyogeddeko. Omusiraamu ateekeddwa okuba ne afiif, tarku ifa kitegeeza tarku al-haram, okuleka ki haram. Omusiraamu ateekeddwa okuba nga alina empisa. Ate mu ekyo obusiraamu ne butwewaza ebize ebibi, nagyo mingi, obukumpanya, bulyazaamaanya. Mpisa nina gyendeseeyo nga nkulu, al-adil, obwenkanya. Obusiraamu bwagaana empisa ebi oba ebize ebibi. Lwaki? Kubanga bw'obeera n'empisa, awali empisa weewali okukulaakulana, weewali emirembe, weewali okwesiima. Naye awatali empisa, naam, wetunuulira nga buwangaala nabo tebalina mpisa. Ojja kuwangaala otya? Balyazaamaanya, babbi, bavumi, benzi, naam, buli kazaakabi be bakola ki? Basiraamu, mumbuulire, awantu awo osobola okuwangaalirawo?
kati tubeera n'amateeka g'empisa. Empisa zonna ennungi obusiraamu bwazirambika. Teri kitabo kisinga bulungi kyannyonnyola mpisa mu bigambo bya Nabbi Muhammad ng'ekitabo kye bayita al adabu al mufrad ekya Imaamu Bukhari. Imaamu Bukhari yawandiika ekitabo n'akuŋŋaanya hadisi z'empisa zonna n'aziteeka wali, era kye yasookera nakyo okulaga nti abantu bateekeddwa okuba n'empisa, yasooka n'omulyango oguyitibwa birrul walidain, okulongoosa eri abazadde ababiri. N'aleeta hadisi ezisukka awo mu 100, n'alyoka agenda ku birala byonna bingi nnyo bye tutambuliramu mu nsi. Abasiraamu mufune ekitabo ekyo mukisome. Insha Allah nange nakavunulayo ku kitabo ekyo hadisi 3, naye Allah bw'anaaba ansobozesezza yagenda mpola mpola paka bwe ndikola ki, bwe ndizimalayo. Ensonga enkulu abasiraamu ey'okusatu nga bwe busiraamu yeddiini ahkaamu amaliya, amateeka agafuga ebintu bye tukola. Ebintu bye tukola bya mirundi ebiri. Ekisooka ibaadaati, obusiraamu byonna bwabirambika ibaadaati, okusinza Allah tabaraka wa ta'ala. Tumusinza min salatin wa siyamin wa zakatin wa sawmin wa hajjin wa ma yatba'u dhalika. Amateeka agafuga osinza otya Katonda, okusaala, okusiiba, hijja, zaka n'ebigoberere ebyo obusiraamu bwabirambika. Abantu ki ekigendererwa? Intidam, mutambule nga muli ki? Muli organize, ebintu byonna biri bitambulira mu masawo ebiteekeddwa okukola ki? Okutambulira byonna bibeere biteeketeeke, nga bitegeke, nga tewali kukosa era tewali kukosebwa. Nga mwenna bwe mumanyi hadisi w'ekirwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engazi, la darara wala la dirar. Akabi tekaliiwo mu busiraamu, wala dirar. Ate oli wakosa nakola akabi, si kirungi ne weesasuza n'oyita awasaanidde. Sonyiwa oba bw'oba weesasuza koma ku ekyo ekikoze eki. Omuntu bw'akuba oluyivu ngeza bugeza, naye mukuba oluyi olwenkana n'olukola ki? Lwakukubye. So si gwe kufunya ki? Kikondo oba kuleeta mubbo. La darara wala dirar. Kati ekyokubiri ekiyingira mu amaliya mu bintu bye tukola, al muamalat, ebintu ebiyingira mu nkolagana. Abasiraamu kkirizaga wali muamala maa bye tukulembedde kusaala, kusiiba, kola ki? Muamala maa Allah, okolagana nani? Ate okolagana ne Allah, ebibyo bibawedde, towangaala n'abantu. Ne buteekawo amateeka g'okuwangaala ne banno min ahkaami al-buyu, amateeka agafuga okutunda, ijaara okupangisa, sharika okukola kampuni, mudaraba kitegeeza nze nina sente sobola zikozesa naye ate oli talina naye amanyi zikozesa, qada okulamula. Tekyakoma ku ekyo qada. Mulinanga abasiraamu ne mumaka mu bufumbo yonna bwayingirayo, okumanya bwagenda wala naye butuuka n'okuyingira mu kisenge, ngeri gye muteekeddwa okweyisa nga muli muki. Amateeka temugasomanga abasiraamu ago, nago mugasome. Fiqhi ngazi, ebyo byonna yeddiini buki? Busiraamu. Naye leero tuli ku busungu. Kati obusiraamu bwategeka omusiraamu nga bw'aba agoberedde obusiraamu kimumalira, ajja kuwangaala kuno ku nsi mu mbeera esinga okuba ennungi, ate atuuke ewa Allah ng'asiimiddwa. Naye buli lwe tuva ku busiraamu ng'ebizibu bikola ki? Bijja. Mbaye ekyokulabirako ti bwe tuva ku busiraamu ng'ebizibu bijja. Bw'ogenda obbe kyekinaddirira. Ennaku zino oyinza nakubba nkoko ne bakwata ne baleeta buloka ne bakuba ku ki? Katonda bw'aba akuyambye bakuteekawa. Naye omusiraamu tolimbye, omusiraamu
ogoberedde amateeka g'obusiraamu omusiraamu nam toyina mize kuba mu busiraamu temuli mize era toyinza kuŋŋamba nti obusiraamu bwakkiriza kino obusiraamu temuli kuloga obusiraamu temuli kubba obusiraamu temuli kulyazaamaanya obusiraamu temuli mukukola ki kunyiiga kati obusiraamu nam baweyo akagambo kamu amateeka gaabwo gonna tugazingira mu kigambo kimu jalbu lmasalih wa dari lmafasid oba oyagadde oyinza okugamba jalbu lmasalih obusiraamu bwajja kuleeta migaso enjogera endala egamba nti jalbu lmasalihi au takmiliha okuleeta emigaso oba okugijjuliriza wa daru lmafasid okugyawo ebinyigiriza abantu ebikosa abantu au takmiliha oba okukendeeza ebintu ebikosa ki kyoba olaba nti obusiraamu tebulagira illa ma fihi maslaha bulagira ekintu nga kirimu emigaso ate obusiraamu tebugaana kintu illa wa fihi mafsada obusiraamu kyebugaana kiteekwa okuba nga kirimu akabi kiteekwa okuba nga kirimu akabenje kiteekwa okuba nga kikosa kati ne mu bintu obusiraamu bwe bwagaana obusungu naye ekizibu we kiri katonda yatutonda n'atuteekamu okukola ki okunyiiga teri atanyiiga abada ne nabbi muhammad kana yaghdab yalinga anyiiga bwe tuba tunyiiga basiraamu bannanga bampuliriza okunyiiga okwo tukuteekulamu emiteeko emeka ebiri waliwo okunyiiga okuli mahmud nga kulungi ate ne wabawo okunyiiga okuli madhmum nga kubi yabbawo ekyokulabirako ekyago katonda yatonda nga tunyiiga lwaki yatonda nga tunyiiga kubanga singa wali tonyiiga tewandibadde asobola kwedifendinga tewandibadde asobola kunga bintu byo oli eyandikitutte nga tosobola kukola ki kuba tokola ki tonyiiga kati katonda okuteekamu okunyiiga yayina ekigendererwa naye ate okunyiiga awamu n'okubanga kulina ekigendererwa ekirungi omuntu bwakukozesa obulungi kuba kulungi omuntu bwakukozesa obubi okunyiiga kuba kuki kubi kyoba olaba nti allah tabaraka wataala yatuwa obugumiikiriza yamanya nti tujja kunyiiga n'atuteekamu ekitendo ky'obugumiikiriza yamanya nti tujja kunyiiga n'atuteekamu ekitendo ekirala alhilm ekisa yamanya nti abantu bajja kunyiiga n'abateekamu alafu wa idha ma ghadibu hafidhu alwa wa idha ma ghadibu hum yaghfirun bebanyiize bakola ki basonyiwa yatuteekamu kadhmul ghayr sijja kivunula okusiba obusungu kubanga omuntu asibye obusungu yoyo abukuumidde kuki ku mutima naye kadhmul ghayr manuhu okubulemesa bwe buba buzze ne bukulagira ekintu tokiteeka mu nkola lwaki katonda yateekamu okusonyiwa yatuteekamu ekisa yatuteekamu okudafaa obusungu okugezaako busindiikiriza kyoba olaba nti omuyimbi omu yayimba n'aga sakattu ani safihi fadhanna anni ayitu ani ljawaabi wama ayaitu idha nataqa safihu fala tujibuhu fakhayrun min ijabatihi sukutu فإن أجبته فرجت عنه وإن تركته كمدا يموت نعم دوزاني وسيبونولا سيبونولا yagamba nti yasirika kumubuyabuya mubuyabuya amuvuma amujerega akolaki ye n'asirika n'asuubira nti yalemererwa okumwanukula
naga nti idha nataqa safihu fala tujibuhu, omubuyabuya, omujega, omutumbaavu, omutooletole bwayogera nga tokola ki? Tomwanukulanga. Fa khairun min ijabatihi sukutu, okusirika kyekisingako okukola ki? Okumwanukula. Naga nti omuntu omubuyabuya bwaleeta agagambo ge n'omuddamu, farajta anhu, oba omugjeeko ekimuluma, naye wa in taraktahu kamadan yamuutu, bw'otamuddamu ajja kufa ki? Ennaku ejja kukola ki? Ejja kumutta. Ekyo lwaki osirika? Katonda yakuteekamu akunyiiza waali, era agezaako kukunyiiza. Mwe temulina baali babasonkereza? Temuwulira ffe abasiraamu waliwo eddiini yatandika mu kinaana awo naye nga terina bagoberezi. Ku mulembe guno nga bwomanyi nti abakulembeze bwe babeera mu ddiini n'abantu batandika okufuna amaanyi naki? Babeera ku nguudo ne bavuma obusiraamu naye maddawa ddagala ki lyoyinza okukozesa ku bantu bwe batyo? Tojja kubiraba. Oyinza okuba waka nga toyina mirembe, omukyala nga buli ssaawa akukola ki? Akusojja. Ani bwe ndaba muli bafumbo bakusojja, omukyala ayinza okusojja ku mulimu ne bakusojja, bulijjo oyita ne bakusojja. Kati ate ffe baseeka bukola ki? Bujabagira. Olina akujerega, n'avuma, n'akola ki? Byonna babitukola. Waliwo abasanyuse nga balabye sheekh omba muyise biigi simanyi ki, naye ekyo kibasiraamu, ekyo kisanyusa. Era ezo hulul solutioni bwe wabaawo ebizibu kukwasa baana bipande, tutandike kuvuma, era abaana tuba tubakoze eki? Ebintu bwe bityo abasiraamu tulina okwegendereza. Al-khata'u, ensobi tebagigisaawo ki? Nsobi abadan. N'olwekyo basiraamu, obusungu waliwo obubi, waliwo obulungi. Obusungu obulungi kambawo ebyokulabirako. Singa olaba oli avvoola obusiraamu n'onyiiga, obwo si bubi. Oli avvoola nabbi Muhammad ne sunna za nabbi Muhammad n'onyiiga, obwo si bubi. Oli avvoola basahaba ab'ebitiibwa, obwo n'onyiiga ku lwekyo, obwo si ki? Nga be muyita baganda bammwe abashia arrafida, bavuma basahaba ba nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wayalanuunahum, ne babakolimira. Kyova olaba nti Imaamu Malik radiyallahu ta'ala anhu wa ardah yagaa nti bw'olaba omuntu nga avvoola basahaba manya nti falaysa lahu haddun aw nasibun fil islam, omuntu oyo talina mugabo gwonna mu buki? Kubanga Allah agamba nti laqad radiyallahu anil muhajirina, Katonda yabasiima. Abo be yasiima oli bw'abavvoola n'abavuma ng'abashia bavuma basahaba ne babakolimira ne batuuka n'okugaa nti irtaddu, basahaba baava mu busiraamu bonna illa 4, okugjako basahaba bameka? Abasiraamu mwe temumanya nga kigenderwa ky'abashia lwaki bavuma basahaba? Obushia simanyi oba omusomo babutegese, naye musomo mugazi, bavuma basahaba ba nabbi Muhammad. Naye bw'onyiiga ku lwekyo, bw'onyiiga olw'omuntu avvoola abamanyi, bw'onyiiga olw'omuntu avvoola ekintu ekikwatagana, avvoola Allah oba avvoola eddiini ya Allah, fahadha ghadabun mahmudun mahbub, obwo obusungu tebulina ki? Tebulina mutawaana gwonna, bulungi nnyo. Naye ne wabaawo al-ghadabu al-madhmum, obusungu obubi, omusiraamu bw'osaanye okwewala oleme kubeera nabwo.
nga bujja kusuula mu muliro nga bwe tujja okulaba mu hadisi z'owekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Obusungu buno baddu ba Allah abamanyi baali babutenda. Omumanyi akulira abamanyi bonna yali abutenda, yatulaga nti mina shaitan, obusungu bwa sitaani. Kafa bihi sharra, ekyo kikubale nti bubi nnyo kubanga sitaani tevaamu kati kalungi. Naga nti wakhuliqa shaitaanu min annaar, sitaani yatondebwa mu muliro. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atugamba tolaba omu ku mmwe idha ghadiba bw'aba akoze eki kaifa tahmarru aynaahu, engeri amaaso gigamumyuka, watantafiku awdaajuhu, emiswa negikola ki negimwereega, nam wayakhfiqu damuhu, omusaayi ne gudduka supiidi, omusaayi gudduka supiidi, yennana emiswa negimwereega. Lwaki? iradatan lilintiqam, ayagala akole ki kwesasuza. Kyova olaba nti nabbi Muhammad ebitendo byonna ebya sitaani tabitwagaliza, n'omuntu anyize bwatyo bwabeera. Amaaso gamumyuka, bw'oba oyagadde gamba gamutwakaala, yenna amaaso ebiki emiswa negikola ki, ensikya nekola ki, yenna n'azimba, yenna omusaayi ne gudduka ku supiidi. Lwaki? Lwakunyiiga. Kyokka nga ate gwe sifatu nnaar, ekitendo ky'omuliro buli we kibeera kitiish, kubumbujja na kwonoona. Ate ffe Katonda yatutonda mu ttaka, ekitendo ky'ettaka assukuunu waddaa, kubeera muki mutebenkevu. Kyova olaba nti nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yateewaza nnyo obusungu, ng'obusungu obwo baddu ba Allah abamanyi bagamba nti si nti buli ekitutuukako tulina kijjisaawo buki busungu, la abadan, wabula obusungu waliwo we bwetaagisa, nga bwe twogedde waliwo we buteetaagisa. Baganda bange abalungi, obusungu obuli madhmuum, obusungu obubi bwe buleetera omuntu okukola ekintu ekikyamu. Era obusungu ebimu ku bye buleeta nga mmwe munsinga n'okubimanya, buleeta bino: alqatil, buli atta yenna ebiseera ebisinga obungi amala kukola ki? Kunyiiga. Okutta kulungi, munziremu ya jamaat alkhair, ibada Allah, okutta kulungi. Okusungu kuleeta addarbu, okuba, wa anwaa'u dhulmi wal'udwan, obusungu buleeta engeri z'obulyazaamaanya n'obulumbaganyi. Obusungu buleeta kathiru min al aqwali al muharrama, ebigambo ebiri haram. Omuntu n'avuma, omuntu n'awaayiriza, omuntu alfuhshu walbadha n'awemula. Ebyo byonna biva ku ki? Ku busungu. Obusungu tebukoma ku ekyo, buyinza n'okuleeta oba buyinza n'okuleetera omuntu okuta mukyala we. Kyova olaba nti nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagaa nti la talaaqa fi iglaq, la talaaqa fi iglaq. Omuntu bw'aba anyiize n'ata omukyala we, talaka eyo tebalibwa. Naye busungu kika kyobwo, obusungu obubikka omuntu n'obwongo, obubikka obwongo bw'omuntu n'abanga ne byayogera takyakola ki? Takyabitegeera. Nga bw'ombuuza nti tukuulidde ota mukyala wo ng'agamba sinnamutaako, naye ng'obusungu bumubisse obwongo. Obusungu bwe butuuka ku ddaala eryo, omuntu n'ata omukyala we, omukyala oyo as-sahihu min aqwali ahli al-ilm, ekisinga obutuufu mu bigambo by'abamanyi, talaka tetuuka. Ibn Qayyim yawandiika ku talaaqul ghabbaan, okuta kw'omuntu omunyiivu
نايوغرا أكثر من 20 وجها لعدم نفاذ طلاقه يليت مكوبو abiri agasukka mu 20 agalaga nti omuntu oyo talaka ye tekola ki tetuuka. Omuntu bw'anyiiga ebyo byokka si byakola, akola buli ekisoboka yeesasuze oyo akoze ki. Bwe kuba kuwaayo sente aziwaayo, obudde abuwaayo, abamu bagulirira n'aga nti gundi yankola kino naye kangula omuntu amunkubira essasi abantu ne bafa. Olusinga obusungu buvudde ku kintu ekitaliyo, bamulimbye lugambo olutali lutuufu n'anyiiga. Ky'olaba nti obusiraamu bwatwewaza nnyo obusungu. Allah yagamba mu kitabu kye ekitukuvu Qur'an, wasaari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ميوني إلى جنة إلى جنة يا الله تبارك وتعالى أرضها السماوات والأرض ومغزبوايو ينكن يقولون ينسي الله أكبر الجنة ننيو ومن راسين okuba n'ejjana entono baddu ba Allah abalungi Katonda bw'agenda okuwa ejjana eyenkana n'ensi eno wa 10 amthaliha ne kugikubisaamu emirundi emeka 10 nga buli kyonna kye yeetaaga mwekiri. Abantu b'oku nsi bonna singa bagamba oyo asembyeyo okuweebwa ejjana entono nam mulinanga abasiraamu asembyeyo okuweebwa ejjana singa baga tukyalireko gundi naye nga yayina ejjana esembayo okuba entono bonna asobola okubaliisa n'okubanywesa. Lwaki ejjana tetugikolerera? Allah kyava agenti wasaari'u ila maghfiratin min rabbikum, mweyune mwanguwe eri okusaasira okuva eri Katonda wammwe, wa jannatin nejjana arduha as-samawati obugazi bwayo yenkana eggulu 7 wal ardu yenkana ensi 7 uiddat ay huyyat wa juhizat. Allah yategekera ejjana eyo lilmuttaqin, abatya Allah tabaraka wa ta'ala. Man hum haula'i almuttaqun? bebalwa abatya Allah alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra, abagaba abawaayo emaali yaabwe mu bwangu ne mu buzibu, mu kwanguyirwa ne mu kuzitoowererwa. walkadhimina alghaidha, abagezaako okulwanyisa obusungu bwe bubabuze tebabuteeka mu nkola. walafina ani nnaasi, abasonyiwa abantu. n'amaliriza ng'aga nti wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah ayagala balongoosa. amakulu bwe mukola ebikolwa ebyo muba muteekeddwa mu balongoosa, Allah baayagala. Oweekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, omusajja najja gyali mu hadisi fenna tugimanyi mu kitabo abaana abato kye basooka okukwata 40 an-nawawiya mweri ega nti omusajja omu yajja eri nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'amugamba nti awsini ya rasulallah, mubaka wa Allah nsaba ombuulirire, nsaba onnaamire. nabbi n'amugamba nti la taqdab, tonyiiganga tosunguwalanga. omusajja alinga eyanyumba ekigambo kya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ng'alaba kyamugambye kitono, faraddada mirara, n'akiddiŋŋana awsini nga nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam addiŋŋana ekigambo kimu, la taqdab, tonyiiganga. omusajja oyo kye yali ayagala mu nabbi Muhammad abeere kyamulaamira n'ekigambo wajiiza jamia, nga kitonotono naye nga kirimu amakulu mangi. nabbi teyamulaamira kirala kyonna, wabula yamulaamira kuba nti takola ki, tanyiiganga. lwaki? waliwo hadisi endala ekinnyonnyola esangibwa mu musnad Imaamu Ahmad ng'esajjibwa ku Humayd ibn Abdirrahman arrajuli sahiba an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, yava ku sahaba wa nabbi, tamwogedde linnya
nekimala bumaze okugamba nti yava ku sahaba lianna sahaba kullahum udul basahaba bonna udul benkamu mu ddiini balungamu mu ddiini naye bwoba tomutegedde kasita kiva ku sahaba wa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omusajja oyo naye yajja eri nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam namugaa nti awsini namira. Nabbi namugaa nti la tagdab, tonyiga, kuba baali batawaana, baali bo bamagezi nnyo, bafumiitiriza nnyo. Omusajja oyo atonyumiza naga nti fafakkartu hiina qaala nabiyu sallallahu alaihi wasallam ma qaal, nenfumiitiriza nabbi bwe yayogera ekigambo ekyo kye yayogera. Faidha alghadab yajmau sharra kullah, yagenda okwesaaga ng'obusungu bwe bukuŋŋaanyiza buli kibi kyonna. Buli kibi kyonna kiri mu busungu. Nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam, baddu ba allah mumbuulire eyali anyiize n'avaamu ekintu nga kirungi, n'akola ekikolwa nga kirungi. La, bw'aba n'ekiso akisojja omuntu, bw'aba n'omugga agumukuba, aba abadde ku bukedde tivi eggulo, omukazi eyafumise ebba ekiso ne kimuyitamu, anadduka ku poliisi ne yeewaayo. Naam, kiso kyamuyiseemu, yakituuze n'emabega ne kiyitamu mu maaso. Olowooza bwabadde buki? Busungu. Ebikolobero byonna ebiri mu nsi bye tulaba buba buki? Oli natta omwana, natta kitaawe, oli naavuma, oli naalyaza amaanya, oli naakola ki? Ebyo byonna biva ku busungu. Kyova olaba sahaba wa nabbi ow'ekitiibwa atugenda nti fafakkartu hiina qaala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma qaal, nafumiitiriza nabbi bwe yayogera ekigambo ekyo kye yayogera. Faidha alghadabu yajmau sharra kulla, yeesanganga ebibi byonna obusungu bubikuŋŋaanyiza. Nekiba bwe kityo owekitiibwa nabbi muhammad kyava atuwa amagezi, era tujjagala mu hadisi laisa shadidu bisura innama shadidu alladhi yamliku nafsahu. Eyo ffe twagikwata mu kyakubiri katusoma enatteta. Laisa shadidu bisura, omulwanyi namige taba mulwanyi, taba muzira lwakumegga nti buli gwasanga akola ki. Naye gwe tuyita omuzira, gwe tuyita ow'amaanyi, man huwa, yaluwa? Nabbi namutunnyonnyola naga nti alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, eyeefuga ng'abadde anyiize. Baddu ba allah abalungi, hadisi eno nayo mugiwulirize, mujja gisanga mu sahihu targhib lil albani. eva ku ibn amru, abdullah ibn amr ibn al-aasi, annahu sa'ala rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma yubaiduni min ghadabi llahi azza wa jal. Oli yabuuza nabbi muhammad sallallahu alayhi wa sallam amubuulira ekintu ekijja okumubaada, okumwesambisa obusungu bwa allah tabaraka wa taala. Bwennaakikola allah tajja kunnyiigira, allah ajja kunsonyiwa. Nabbi muhammad namugaa nti la tagdab, tonyiiganga. Kitegeeza nti ow'obusungu ali kumpi nnyo n'obusungu bwa allah, ow'obusungu ali kumpi nnyo n'omuliro, ow'obusungu si mukwano gwa allah, innama huwa sadiqun li, abeera sadiqun li iblis al-la'in, abeera mukwano gwa iblis. Omulala ate ono ibn umar n'agamba, ono abi darda uwaymir bun amir radiyallahu ta'ala anhu aga nti qala rajulun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dullani ala amalin yudkhilni aljanna. qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la taghdab wa laka aljanna. Omusajja omu yasaba nabbi amulagirire omulimu ogunaamuyingiza ejjana. Ekyo kitegeeza ate gumwesambise maaga annaar, omuliro.
nabbi yamugamba ekigambo kimu, la taghdab walaka aljanna, tonyiganga tosunguwalanga ojja kufuna ejjana. Ate hadisi ibn Umar owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam naga nti ma min jur'atin a'zama ajran 'inda Allah min jur'ati ghaibin kadamaha abdun ibtigha'a wajhi llah. Tewali kwetantala, tewali jur'a buzira. Allah bwasinga kuwa mpeera ng'obuzira bw'omuntu akuuma obusungu bwe, naganye okukuuma, kubanga okuuma kutegeeza kukola ki? Naye omuntu akushinga eki obusungu, oyo teri asinga buzira kwenkana oyo. Ebigambo by'abasalafu nabyo mubiwulirize ku nsonga y'obusungu. Ono Ja'far ibn Muhammad yeyagaa nti al-ghadab miftaahu kulli sharr, obusungu kyekisumuzo kya buli kibi kyonna. Abdullah ibn al-Mubarak, naam, Abdullah ibn al-Mubarak omusajja oyo musomeko mu kitabo bakiyita Siyaru A'lami Nubala ekya Hafiz al-Dhahabi, y'omu ku bamanyi ba hadithi abaakuŋŋaanya hadiisi za nabbi Muhammad. Wa kaana zaahidan fi dunya, y'omu ku baali abaakyawa ensi eno. Omusajja oyo alina ebigambo birungi nnyo, alina n'ekitabo ekirala bakiyita Az-Zuhud l'Ibn al-Mubarak. Baamubuuza ne bamugamba, ijma'u lana husna al-khuluqi fi kalima, twagala otufundize empisa ennungi mu kigambo kimu. Empisa ennungi zonna twagala ozifunze naye nga ziri mu kigambo kimu kyokka bwe kiti. Faqala tarku al-ghadab, empisa ennungi ziri mu kuleka kukola ki? Kunyiiga. Umar ibn Abdul Aziz, muwulirize ebigambo bye ebiwandiikibwa bimaai dhahab, n'ebiyino nga wa zaabu. Bwe munaaba mubyekutteko mujja kwesiima. Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatu Rashid, khalifa naye oyo alina ebyafaayo birungi nnyo, yawandiikibwako nnyo mu bitabo. Ku mulembe gwe Katonda yakola ki? Yatemmaali ng'omuntu anoonya gwasaddaakira takola ki? Tamulaba ng'abantu bonna baki? Bagagga. Bwe bukulembeze bw'obusiraamu obwo temunnabusomako, bwagaliza. Bukulembeze bw'abasiraamu bwateekawo sisitimu singa abasiraamu baba bagitedde mu nkola, abantu bagaggawala. Naam, so si kankomaawo. Naam, kuba bwe naayongera kumujjaga Sheikh akoze eki? Naam, agamba Umar ibn Abdul Aziz mu khutuba ye, aflaha man usima min al-hawa wal-ghadab wat-tab. Yeesiimye nnyo, aflaha, faaza wa najaha wa naja min adhabillah. Yeesiimye, awonye, ebibonezo bya Allah tebigenda mutuukako. Omuntu alina ebitendo bino ebisatu. Ekisooka, man usima min al-hawa, omuntu Katonda bw'akuuma n'amugyamu okwagala kw'emitima. Okwagala kw'omutima kutuleetedde obuzibu. Hawa Katonda yamujoogerako atya? Ya Daawudu inna ja'alnaaka khalifatan fil ardi. Naam, aya gwayo etya? Ku nkomerero yaayo aya ega nti wala tattabi'u al-hawa fayasuddak an sabilillah. Togoberera kwagala kwaki. Abasiraamu okwawukanamu ebingi ensanvu mu ebisatu, kulluha fi nnaari illa wahida bisababi ittibaai al-hawa. Byonna byagoberera okwagala kwaki. Ng'ebingi ebyo ensanvu mu ebisatu biva mu bibinja bina. Muvaamu bakhawariji abakhawariji, murji'a, jahamiya ne rafida, be bazaala ebingi ensanvu mu ebina. Ensanvu mu ebeka mu ebisatu: murji'a, jahamiya, naam, khawarij
ne rafida tubategeeza abaki abashiya. Baddu ba Allah abalungi, weesiimye Katonda bw'aba kuumye mu hawa walghadab, weesiimye Katonda bw'aba kuumye mu kunyiiga, weesiimye bw'oba tolina mululu attamu, bw'oba tolina ttama. Ibn Mas'ud muwulirize ebigambo bye baddu ba Allah abalungi, n'agamba unzuru ila hilmi rajuli inda ghadabihi, mwetegereze nnyo ekisa ky'omuntu mukyetegereze ng'anyiizi. Awe mujja kumanya oba we mujja okumanyira, we mujja okutegeerera nti oyo alina ki. N'agamba nti wa amanatihi, ate mwetegereze nnyo obwesigwa bw'omuntu inda tabihi, we mulaba nti yandibadde alulunkana n'atalulunkana. N'agamba nti omuntu bw'abanga mu kunyiiga aba wakisa, oyo kitegeeza alina ekisa. Ate omuntu we wandimulabye nga yalilulunkanye mwetaavu n'atalulunkana, kitegeeza nti oyo abeera ki? Abeera amin, mwesigwa. Omumanyi Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi rahmatun wasi'a yayogera ebigambo bino, n'agamba nti dakhala nnaasu nnaara min thalathati abwaab, abantu bayingira omuliro nga bayita miryango esatu. Naam, abantu bayingira omuliro nga bayita miryango emeka? Esatu. Baabu shubha awrathat shakka fi diinillah, we mulyango ogusooka ogwa shubha. Taarifuna ma hiya shubuhat, ma hiya shubha wa ma hiya shubha. Shubha byebintu omuntu byasoma ne bimubuzaabuza n'abitabitegeera nga bwe biteekeddwa okutegeerwa, n'azuula mu ki? Mu busiraamu. Ezo shubha. Era teri azuula mu busiraamu illa min baabi shubha, ebibuzaabuza mwayita. Ne Ibn Qayyim agamba tusome, twetegereze aya tuziwe obudde, hadisi za Nabbi Muhammad tuziwe obudde, tuzetegereze, tuleme kufuna shubha. Kubanga shubha, baddu ba Allah abalungi, mulyango gwaki? Gwa bubuze, gwa muliro. Temusomanga ku aya ya Allah, wa amma alladhina fi qulubihim zaygu fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Abayina obulwadde, abayina obukyamu, abalina okuwaba, abalina obubuze mu mitima gyabwe bagoberera almutashabihat, ibtighaa alfitna wa ibtighaa nga banoonya okubuza abantu. Fitna wano kitegeeza okubuza abantu. Kyobalaba nti babakwatako abashiya n'akumatiza ebitaliyo n'okkiriza nti obushiya bulungi. Obushiya bulungi muki? Nze mbagamba kino abasiraamu mukiwulire. Bw'oba oyagala obeere n'ebintu bino bisatu, genda mu bushiya. Atalina magezi, atalina mpisa, atalina magezi, atalina ki? Ekisinga ebyo byonna, kale beera nga tolina magezi, beera nga tolina mpisa, naye atalina aqiida, atalina ki? Nzikiriza. Obushiya nzikiriza gye bajja mu ddiini ez'enjawulo, mu bamushiriko, mu bamajuusi, mu baki, mu bayudaaya, mu bakristaayo, yonna ne bagatta mu bushiya. Kuba mwe temusoma bitabo by'abashiya. Tokola nkugamba omusiraamu aliwa. Bw'oba oyagala kigambye ntya? Obeera atalina magezi, obeera atalina mpisa, obeera atalina aqiida, genda mu buki?
obushiya. Ekyo kitegeeza kitali ategeera kkiririza mu bushiya, teri ayina mpisa agenda mu bushiya, teri ayina aqiida namu agenda mu bushiya abadan. Ekyo tekiriyo baganda bange abasiraamu. Ekyokubiri, wabaabu shahwa, wabaabu omulyango gwokubiri oguyingiza abantu mu muliro, shahawa, kwagala birungi byaki byansi. Omuntu bwayitiriza okubyagala, kkiriza gaana, ajja kugwa mu haramu. Era shaitan ibn Rajab, al-Hafidh ibn Rajab mu kitabo kye ng'annyonnyola hadisi, bada al-islaamu ghariban wa sayaudu kama bada, yagamba nti sitaani nabbi yasomesa obusiraamu n'aleka basahaba nga bali ku busiraamu obutuufu, bali ku Qur'ani ne sunna, naye shaitaani okwagala okubabuza yayita mu bintu bimeka? Shaitaani yayita mu bintu bimeka? Baabu shubuhat ne baabu shubuhat, mwe mwava abakhawariji, mwe mwava abashi'a, mwe mwava abakadariya, mwe mwava abajaburiya, mwe mwava abajahamiya, mwe mwava jamii alfiraq adalla, byonna ebibuzi ebingi ebiki. Ate baabu shahawat yereetera abasiraamu okuttiŋŋana, kubanga oli alina gwe tolina n'omutta, yereeta obulyazaamaanya, kwagala duniya, yereeta okwenda ku muka munno, kwagala shahawat, yereeta khiyaaru okumpanya, yereeta okutula oluganda. zuyina linnas hubbu shahawat min annisai. Katonda mani lmuzayyin, ani yawunda? Mugende mu Fathul Qadir. Zuyina, kyawundirwa, linnas, eri abantu, hubbu shahawat, okwagala shahawat, ebirungi byaki by'omutima gwe byagala. Katonda alina byatuteekamu nga tubyagala ennyo, nga biri ku nseera. Mina nisaa'i, yasookera ku bakyala, kubanga fitina y'abakyala yesinga ki? Batono abakola ki? Abagiwona. Era imaani y'omuntu mugigereze ku bintu bimeka? Ku ssente naki? Awo waayitawo okakasa nti oyo alina ki? Imaani. Ebyo ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijal min an-nisa. Sirese kikemu kyakabi ku basajja ngaki Katonda kyava abatandikiddeko abakyala, min an-nisa'i wal banina, naam, wal qanatiri, n'endundu y'emmaali muqantara, nga mpitirivu. Emmaali gye bayita qantara, abamanyi batafsiri baleeta ebigambo bingi, naye okubifunza kwe kuba nti eddiba lye athur, ennume, lyonna tulijuzaamu ki? Zaabu. Kitegeeza nti sente ziba ki? Mpitirivu. Baleeta ebigambo bingi, naye abantu baagala nnyo sente. min adhahabi walfidda, naam, zaabu naki? walkhayri almusawwama, bakivunula batya? Akakisoma mu bitabo bya tafsiri emabigawo nga bibiri oba bisatu. Muallama, simanyi nnambe oba alkhayri musawwama, taswimba zebata obuti ne zitambula, ezitayaaya, eziri obutaala, naam, wal an'ami wal ebyo Katonda yabituwulira, tubyagala nnyo. Naye dhalika mataa'u lhayaati, bisanyusa byaki? Byansi. Basiraamu abalungi, ogwo omulyango ogwa shahawa batono nnyo abaguwona, ogwa shubuha batono abaguwona. Naye ogusembayo Ibn Qayyim gwatugamba baabu ghadabin, abantu bayingira mu muliro nga bayita mu mulyango gwaki? awuratha udwana, okuleeta empalana n'obulabe ku bantu. Omuntu anyiiga n'akola ekintu ekyandisembye, tugamba tutya? Ekyandisembyeyo kyakola ki? Kyasoosa. Baddu ba Allah abalungi, ekigambo kya Nabbi Muhammad
ekigamba nti la taghdab tonyiiga nga kirimu ebintu bibiri. Ekisooka aba tulagidde obutanyiiga, kitegeeza nti twekwate ku nsonga zonna ezitwewazisa ki obusungu. Wakugamba nti tonyiiga, buli kyonna ekikuleetera obusungu nabbi akoze eki akikugaanye. Byonna ebireeta obusungu, beera mu gumiikiriza, beera wakisa, beera wampisa, akunyiiza guma, tomuddiza. Abasoma shariya bagamba al amru bishayi amrun bihi wa bima la yatimu illa bihi. Mwali mukawuliddeko al amru bishayi amrun bihi wa bima la yatimu illa bihi. Abaffe bano ababiraali bakamanya pozzi mwe abasomera eyeyeyeye naye twe ababiraali tuba tukola ki? Biraali kakiri tuba tukamanya. Omanyi biraali nazo nyingi. al amru bishayi amrun bihi wa bima la yatimu illa bihi. Bwe kubakulagira ekintu ekyo kyennyini kyebakulagidde baba bakikulagidde, n'ekikutuusako ekyo kyebakoze eki kyebakulagidde nakyo baba bakoze eki. Kati nabbi bwakugaa tonyiiga, aba akugambye okwewala obusungu na buli ekikutuusako ki ku busungu. Ekyokubiri, nabbi bwakugamba mu hadisi gye tusomye la taghdab, aba akugambye la tunaffidh al-ghadaba. Obusungu bwe buba buzze tobuteekanga mu ki mu nkola, kubanga buli bwonyiiga ojja kwagala okukola ki okuzzaayo. Kati ensonga ezikutuusa kunyiiga zeewale. Oyinza okulemesebwa, bw'oba olemeseddwa antu ma'i ya shabab, muli nange, n'onyiiga toteekanga busungu mu ki mu nkola. Kyoba olaba nti nabbi waffe Muhammad, kansookere ku aya ekisooka ayiga nti wa idha ma ghadibuhum yaghfirun. Wa idha ma ghadibuhum ma enufa abannahawu tugiyita zaida littaakid. Katonda agyongedde mu aya kiri nti idha ghadibu, naye lwaki ataddewo ma n'agyongerawo eyo zaida littaakid? Agyongedde mu aya okukkaatiriza ki ensonga nti obusungu bwonna bwonna bwe buba butuuse ku musiraamu alina kukola ki abasiraamu? Kusonyiwa. Ekyo kimu. Era ekyo kyekiri mu hadisi gye twasomye, ow'amaanyi omuzira si kumegga wabula omuzira yo yafuga ki obusungu. Ekyokubiri, an yata'awadha min ash-shaytaani ar-rajiim. Bw'oba onyiize gamba a'uudhu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Waliwo abasajja babiri istatabba rajulaani, baavumagana awali nabbi Muhammad. Sulaiman bin Suradi sahabe yatunyumiza hadisi eyo aganti nga naffe tuli awo. Wa ahaduhuma yasubbu sahibahu mughdaban qad ihmarra wajhu, ng'omu avuma munne anyiize nnyo, yenna feese emumyuse. Nabbi n'agamba nti inni la a'lamu kalimatan law qaalaha dhahaba anhu ma yajid. Manye ekigambo bwakyogera ekyo kyonna ekimutuuseeko kyandimuweddeko. Law qaala a'uudhu billahi min ash-shaytaani, singa ayogedde ekigambo ekyo a'uudhu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim, kyandibadde kimmalako obusungu. N'olwekyo obusungu bwa sitaan bwe buba bwa sitaan, Allah yatuwadda amagezi wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Sitaani bwekusika beera ng'ogamba a'uudhu billahi min ash-shaytaani rajiim. Ekyokubiri, nabbi Muhammad yatuwa amagezi bwe tuba tunyiize ki kye tuba tukola. Ate bwe twebaka mu ddalasa tukola tutya? Yatuwa amagezi kuva mu kifo wooli
ogenda mu kifo ki ekirala. Ate n'agamba ne hadisi oba mwali mugiwuliddeko, al ainu wikaau sahi man naama falyatawadda. Eriiso lino lyeribikkeere, oli bwe yeebaka afune ki, afune wuzu. Naye sigamba mmwe kuba mmwe temukoze eki. Naam ya shabab, baganda bange abalungi, nabbi yatuwa amagezi bw'onyiiga kola ki, sirika. Tetugenda okunyeza kusanga omuntu ng'anyiiza ayomba n'omuntu n'omugaa sirika n'olaba nga agaanye okukola ki, okusirika. Ekikuyamba kusirika kuba buli lw'oyogera obusungu bukola ki. Kati nabbi yatuwa amagezi sirika, n'atugamba mu hadisi entuufu, idha ghadiba ahadukum falyaskut, idha ghadiba ahadukum, omukumwe bw'abeera ng'anyiize abeere ng'akola ki, asirika. Kuba buli lw'oyogera ng'oli munyiivu oba oyagala kwesasuza nakukola kikyamu, weeyongera nakwogera bitajja, oyo akunyiizizza. Ekirala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kye yatuwanga kikulu nnyo naye nga batono abakirina, kiri mu dduwa mpanvu nnyo. Erimu etandika Allahumma inni as'aluka alqasda fi lfaqri walghina. Hadisi erimu ekigambo ekigambo nti wa as'aluka kalimata alhaqqi fi lghadabi warida. Katonda bwe mbanga nnyiize mbanjogere mazima, mbanjogere bituufu, ne bwe mbanga nsiimye, edduwa eyo tubeere nga tugyekwatako. Nabbi n'atuwa n'amagezi amalala, omuntu bw'abanga anyiize n'agamba nti idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis fa in dhahaba anhu alghadab wa illa falyattaji'. Yakuwa amagezi mu hadisi eyo ga mirundi emeka. Bw'obanga onyiize ng'oyimiridde tuula, obusungu bwe bukuggwako tewali buzibu. Bwe bugaana kola ki? Bwe bugaana kola ki? Nabbi yasoma irimu ki eyo, tugiyita irimu ki? Mwe muba mugimba ilmu nafs, olwo luwarabu ate oluzungu. Naye asoma psychology. Irimu zonna yali akola ki? Zonna yali azimanyi, kuba omuntu buli lwabeera ng'ayimiridde ayamba okukola ki, okukola ekitakola ki. Naye bw'atuula kiri tajja kikola, ate obusungu bujja kkakkana. Bwe kigaana nabbi n'atugamba tukole ki? Twebake. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga amagezi n'agatuwa. Bino bye bikuyamba atumaliriza okujjanjaba obusungu. Ekisooka dhikirullah, okujjukira ani? Allah. Buli lwofuna obuzibu mu nsonga yonna ya duniya, ya ddiini yaki, jjukira Allah tabaraka wa taala nga Allah bwe yagamba nti wadhkur rabbaka idha nasiita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Buli lweerabira jjukira Allah, gamba nti katonda wange nyamba nsemberera ekintu ekituufu. Abamanyi abamu nga Ikrima yavunula aya eyo nti idha ghadibta idhkur rabbaka, idha ghadabta idhkur, bw'oba onyize jjukira Allah. Ekyokubiri ekituyamba ekivumula obusungu, an yatafakkara fi lakhbari alwarida fi fadli kadhmi alghayb. Jjukira ebigambo ebyajja mu Qur'an ne hadisi za nabbi Muhammad ezitulaga obulungi bw'okuzzaayo obusungu obutabukolerako, nga aya gye twasomye egamba nti wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard, arduha as-samawati wal ard uiddat. Mu bantu Katonda be yategekera ejjana mulimu wal kadhimina al ghayb, abakola ki? Abaziiza ki? Obusungu. Ojjukire ne aya endala egamba nti walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Abeewala amazambi amanene n'ebyobwononefu byonna
وإذا ما غضبوا هم يغفرون ببني قرصنوا الله يتقبل إذا يفبرين بأطوابه وجوكرين حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم إيقات من كتم غيظا وهو قادر على أن ينفذ دعاه الله على رؤوس الخلائق حتى يخير من الحور العين يزوجه منها ما شاء ekyonze kimmala ekyonze kikola ki ate mmwe ne bwe sivvunula agamba owekitiibwa nabbi waffe Muhammad nti omuntu aziiza obusungu ng'asobola okuteeka mu nkola Katonda agenda kukoowola ng'akuŋŋaanyiza abantu bonna akugambe nti mwe bali abakyala ab'amaaso amanene bahurun iin bahurun londamu bw'oyagala londamu bwakola ki bw'oyagala naye ekyo ng'okifunye lwaki kubukuuma kubuziiza Allahu akbar an yatadhakkara mwana wattu bw'oba ayagala okukolera ku busungu jjukira anna allaha aqwa wa aqdaru minhu bano bw'oyagala okukola ki naam bw'oyagala okunyiigira ogakola ebintu Katonda yakusinga amaanyi era yakusinga obusobozi ayinza okukola ki kyayagala naye singa byokola akunyiigira nakola byakola ki singa tokola ki toliiwo naye Allah asonyiwa naawe obeere nti okola ki osonyiwa ekirala olina okumanya muganda wange gwanyiiga nti ekikunyiizizza Katonda yayagala kibeewo akugezese abaffe onaayita ekigezo oba tokole ki tokiyite ekirala ekinakuwonya obusungu va mu mbeera gy'olimu oba oyimiridde tuula ekitu kyogedde oba otudde galamira gamba audhu billahi min ashaitani rrajim hadisi tugirabye ekisembayo an yatahalla bi akhlaqi man urifa bilhilmi wa kadmi alghayth beera nti weenaanika beera nti oyambala ebyambalo byabo betumanyi nti baali bakuuma obusungu baali baziiza obusungu bannabbi beefaananyirize mwe tunula ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam naam baamukuba wa admaw wajha ekyo ne bakikulukusaaki ne bamumenya rubaiyatahu amasongezo gano amannyo wajaala yamsahu ddama an wajhihi nabbi naasiimula omusaayi mu feesi ye naye yagamba ki allahumma gfir liqawmi fainnahum la ya'lamun ay Allah abantu bange basonyiwe kuba tebakola ki tebamanyi ekirala Katonda abakunyiiza ayinza okuba nga abaleese bisababi dhunubika olina ebibi biki bingi ekirala abakunyiiza Ibn Taymiya yawandika akatabo kaita qaida fi sabr yawa ensonga 20 zisukka mu 20 omuntu lwaki yandigumiikiriza nga bamunyiizizza afunye ekimukosa kuno ku nsi ekitabo ekyo mukinoonye ku intaneti kwekiri hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abuuza ayagala kumuwa ku njawulo y'obusungu ayagala kumuwa ku njawulo y'okunyiiga okusunguwala n'okunakuwala. Nze kyentegeera okusunguwala n'okunyiiga byonna ndaba byonna kyekimu anyiize asunguwadde byonna kyekimu wabula ekibyawukanako obukambwe waliwo obukambwe newankubadde buva mu busungu naye bwo waliwo lwe bukola ki lwe bwetaagisa
kyova olaba nti Katonda teyagamba nabbi kunyiigira bakufaara wabula yamugamba waguludu alaihim bakozeseeko ki obukambwe. Ebyo byebyenjawulo. So kikokunakuwala kikokuba mu mutima ng'ofunye ekikunyiiziza oluusi kiyinza okuba nga kikunyiiza naye okunakuwala kulina ensonga nyingi. Oluusi tekuba busungu, oyinza okunakuwala nga bakumye emmere, oyinza okunakuwala tofunye sente, oyinza okunakuwala olw'ebintu bingi ndaba nga byanjawulo newakubadde nga okunyiiga n'okusunguwala byo ndaba nga kyekimu. Wallahu alam. Agamba singa omuntu abeera nga omukwalira kibugange waba oganda wange maama okugeza maama taata oba omwana wange nange omuntu oyo yasse kwaba abooluganda nange nemutta Allah mbala ntya? Oli bwatta abooluganda omu ku bantu bo n'omutta nga naye tukutta kuba si gwe olina okukola ki okutta. Wabula olina kugenda mu lwabuyinza qaadi omulamuzi n'alaba nti ddala obulombolombo ono gwe tugosse butuukiridde kuba wali watta ng'ate takola ki tattibwa tagenderedde n'ebirala bingi. N'olwekyo olina kuyita mu maki mu mateeka. Abaffe bwe weesasuza Katonda naawe bw'abanga mutuufu yatta naye n'omwesasuza ofuna omusango gw'okutta omuntu atalina musango oba nedda. Kasimu agamba Allahu a'lam. Onalala kumujjolako omukafiri yani mukafiri yani Allahu akbar. Ekisooka ebigambo bibeera n'amakulu mu shariya, bibeera n'amakulu mu lulimi, bibeera n'amakulu mu kalica. Munfuna bulungi. Kati ekigambo bukafiri oba kufuru kitegeeza taghfiya, okubikka ekintu mu lulimi. Kyova olaba nti Katonda yali ayogera ku balimi, yabayita kamathali lkuffari kamathali zaiti ajaba lkuffar. Abalimi yabayita bakuffaaru, si nti bakafiri. Wabula engeri gye babikka ensigo mu ttaka Katonda n'abayita ekiro mu lulimi Oluwarabu bakiyita kufuru. Lwaki? Kubanga kibikka ebintu. Kati ago ge makulu agaki ag'olulimi. Amakulu ag'eddiini ey'obusiraamu ekigambo bukafiri kitegeeza ki? Attakdhibu lillahi wa lirasulihi, okulimbisa Allah naki Katonda ali omu ogamba tali omu, Nabbi Muhammadi mubaka ogamba siki, okulimbisa ekimu ku nabbi byajja nakyo, ebyo kye tuyita ki? Obukafiri. Kati amakulu ate agakkalikya kigambo kiyinza okugibwa mu lulimi ne kigibwa mu shariya, abantu mu kifo nabo ne bakiwaaki amakulu. Kati wano mu Uganda kugamba omukafiri bategeeramu atalina ki ddiini, era bw'ogamba gundi gwe oli mukafiri ajja kugaana nvuma nze sirina ddiini. Awamu n'okuba nti tukimanyi nti n'obukafiri nabyo ebeera ki? Qul ya ayuha alkafiruna la a'budu wala antum wala ana wala antum, nyongereyo wala ana. Essula eyo bagamba esinga obuzibu, era nze mbalambale la abudu batabudu wala antum abuduuna bangu wala kasita bigwayo ebina gakoma. Oyinza okukiddamu n'okiddamu. Aye yagwayogera nti lakum diinukum
mulina eddiini eyammwe ey'obukufaari nange nina. Kati wano mu Buganda oba mu Uganda bugamba nti omuntu nti oli mukafiiri akitegeeramu kitalina ki, naye fe abasiraamu si kye tuba tutegeeza. Tuba tutegeeza omuntu atakkiriza ati Katonda ali omu, atakkiririza biragiro bya Allah byassa mu Qur'ani, atakkiriza Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tetutegeeza omuntu atalina ki ddiini. Kati awo nno wajjawo n'amasala amalala ga bana usul. Singa ekigambo kimu kikoonagana mu makulu ag'ente aga kalica n'ag'olulimi n'agaki n'ag'eddiini, tukulembeza gaki, tukulembeza ga ddiini. Olwekyo ffe kyetutegeeza obukafiiri tetutegeeza atalina ddiini, wabula tutegeeza omuntu atakkiririza mu buki, mu busiraamu. Naam. Abuuza obubiri ensanvu obusatu mu Isiraamu bwaggwayo. Ekisooka hadiisi eyo njagala tukitegeere bulungi. Naam, Nabbi bw'agamba nti ekibiina kyange kijja kwawukanamu ebinja nsanvu mumeka mu bisatu, kitegeeza nti bonna bajja kuba beeyita basiraamu. Era kyobula nti n'abashiya beeyita baki, naye tekitegeeza nti buli ayita obusiraamu aba muki. Singa babadde basiraamu Nabbi teyandige nti kulluha, byonna bigenda kuba muki, mu muliro. Ebinja ensanvu mu omusanvu betusoma ebitabu ensanvu mu ebisatu, betusoma ebitabu bya Firaq, ebinja ebyo babiwandiika mu bitabu babiyita Al-Milal wa Nihal, gundi maqalat al-islamiyin ekyabi Abil Hasan al-Ash'ari, Al-Milal wa Nihal ekya Shahrisitani, byonna babiwandiika dda nga byaggwayo dda. Oba naawe oli kimu ku ebyo Katonda yamanyi. Naye ekyokuwona be ba ahlu sunnati wal be basalafu, be ba firqatu najiya, be ba taifatu lmansura, be ba ahlu lhaqi, be ba ahlu lhadithi, be bagoberera Qur'ani ne hadisi za Nabbi ne babitegeera nga abaakulembere bakola ki, bwe babitegeera. Asaba kubeera nga omanyonyolamu oba omunyonyolamu ku baana ba Nabi Adamu alayhi salatu wassalam mu engeri gye batiŋŋanamu, omu gye yata munne ng'okigeraganya n'obusungu. Ekyo sijja kinnyonnyola biizinillah, naye ng'okimanyi nti yatta ki munne olw'okuba nti omusaddaaka Katonda yagikkiriza, fatukubbila min ahadihima walam yutaqabbal, bwe baawaayo saddaaka Katonda yakkiriza ey'omu teyagikkiriza, kwe kugaatira la aqtulannaka, ngenda kukola ki, kutta, era n'amutta lwa busungu. Ekyo kibadde kijjukizo kirungi. Barakallahu fiik. Agamba nga byekisembayo mutukize tukome ku bino idini subhanahu wa ta'ala aseeko obujabula kamuzimu wakukotezeiramudo okutalibwa kamusaba amalirize biidinillah subhanahu wa ta'ala. Waliyo n'okumaliriza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ebigambo byenjogedde ebirungi mubitwale, ebibi mbireke, ate Katonda atuteekemu abo abawuliriza ebigambo fayattabi'una, abagoberera ebisinga okuba ebiki, ebirungi. Ntera okulamira okusoma ennyo Qur'ani ne hadisi za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ntera okubalamira okwagalananga mu abasiraamu. Kubanga al-muslim lil-muslim, al-muslim akhu, oba al-muslim omusiraamu ku musiraamu munne ndabirwamu. Omusiraamu Nabbi yagaa nti balinga ekiki ekizimbe, oluganda lw'omusiraamu tuluzzeewo.
ekyokusatu ntera okulamira okuba n'empisa kigambo kigazi nnyo empisa naye nga kitubulamu nnyo naddala abantu b'omulembe guno empisa tuffe nnyini tugezeeko okuziwaliriza tuziteekemu tuziteeke mu benju baffe abaana abakyala n'abalala tujja kuba nga twesiima ekisembayo obudde bwammwe obusinga mubuwe mu kusoma bitabo temusoma bya ddiini byokka n'ebyensi mukole ki mubisome temusoma byansi byokka n'eddiini mukole ki mugisome ekisembayo mukole nnyo mukole nnyo ssente omuntu ne bw'abanga wa wansi aweebwa ekitiibwa ng'alina ssente atalina ssente ne bw'obanga oli hurru mwana waboobwe teri akuwaaki kitiibwa ate almaalu silaahu lmu'min ssente kyekyokulwanisa kyaki ky'omusiraamu mukole nnyo ssente temunyooma mirimu ate bwe muzikola abamu ekyavuwaza muzisaasaanya nnyo ofuna 5,000 okwata essimu ya 8,000 wandikutte keetaano nga nze kenkwata lwaki oba okwata eyaki ey'ekinaana ekisembayo abasiraamu abakolerera obusiraamu bo baggwayo mu nsi baagala obusiraamu ate bukole ki bubakolerere mugezeeko okuba nti mulaba mukoledde mutya kikyemulese mu nsi nga mukikoledde obuki obusiraamu kuba abo bakola ki baggwayo oli bwe tumukwasanga wano wa busiraamu enkyanga akola ki atunda n'ensonyi nga talina ate n'atambula ne mu bantu nze singa nali nze singa sikyatambula singa ndi wange neesibira mu nju naye abantu okumanya bakujjukujju okumanya bazibu kyenjagala okumaliriza nakyo ffe nga abasiraamu twegatte ebizibu byonna bye tuyina kuba nti tetwegatta ate bwe tugaana okwegatta tetumanyi bukulembezi bwa busiraamu omuntu bwe mumala okumulonda nti emusiraamu yabakulembera mulina omuwa ekitiibwa n'okuba wansi we buli kimu yabaduumira ekirala nga kikulu nnyo ntera okukisomesa ti ebintu bisatu abasiraamu twalemesebwa biyingiramu twalemesebwa okuyingira mu byobufuzi kuva dda n'ebibiina bye basooka okuteekawo abasiraamu tetuliimu kyetwasooka okuteekawo yali jeema ate abasiraamu mwe mwayogera nti tetuvuganya ku bwa imaamu si mwe mwayogera tetulonda mufuti jeema temwamuwaaki kalulu ebyobufuzi twadde emabega nnyo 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 abasiraamu era tukyali mabega tubyenyigemu tubisome kano akatalekeka waliwo akatalekeka muwasa abakazi 2 3 bana muzaale nnyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwegatte assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kuba wilaya Islamic Institute abadde atusomesa ku musungu tusaba ekitiibwa subhanahu wa ta'ala afeeri mwago abakontrolinga obusungu bwaffe yasaba subhanahu wa ta'ala mutukuumire abeere nga ayagasa mu nkuuma eyo ey'obusiraamu